Mugamba mutya abali ku channel yaffe eyitibwa Kyayiti YouTube channel yaffe kyembasaba mugende mu maaso n'ogyegattako. Olwaleero waliwo wano omukyala eyambuziza ku ddagala ly'obwosi. Wambuziza nti ddagala ki ly'osobola okukozesaako naddala ng'obwosi nga buli mu kusumbuwa omwana wo. Kisookera ddala kikulu nnyo omanye omwana oyo oba wamuzzaako mangu ng'akyali muto, kyandibadde kikulu nnyo osooka omanye ebigambo bino. Ekisooka, omwana oyo si kirungi kusigala ng'osula naye. Kugamba si kirungi kusigala ng'afuna ebbugumo lyo. Naddala tugeze bw'oba mugenda kwebaka ekiro, omwana oyo tosula naye. Funawo omusuze ebbali asule yekka oba asule ne banne. Ekikulu kya kino nti si kirungi omwana oyo kusigala ng'afuna ebbugumo lyo. Obulwadde buno bw'obwosi buba tebujja muggwaako, aba ajja bufuna buli kaseera. Bw'oba olina olubuto ng'ofunye olubuto, kuba ekireeta obwosi obwo ebiseera ebisinga omwana oyo kumuzzaako mangu. Kale n'olwekyo fuba okulaba ng'omusuza yekka oba afuna omuntu gw'asula naye aleme kufuna bbugumo lyeryo erikuvaamu mu mubiri. Kati eddagala ly'osobola okukozesaako ddagala lyangu nnyo. Noonya omwetango, onoonye n'omugosoola. Omugosoola ogwo banaguteekayo ku channel yaffe. Noonya omugosoola, n'olwekyo kozesa omugosoola ofune n'omwetango. Biyenge mubeere nga mubinaabako n'omwana oyo. Mulina binaaba babiri. Omwana bw'oba onaaba omuteeka mu maaso go. Okitegeera kwegamba eddagala lino olyeyiire nga n'omwana ono limuyiikira. Omwana oyo alina obuzibu obwo obw'obwosi, kijja kuba kiyamba omwana oyo ajja kuwona obuzibu obwo obw'obwosi. Naye nga kikulu nnyo nabiri obitunuulire bye nsoose okubuulira. Omwana ajja kuba atereera, ajja sifuna mwetango n'omugosola. Obeere ng'obiyenga, mubeere nga mubinaaba. Bujja kuba bumuvaako mpola mpola bwe kityo bwe kiri. Kamba WhatsApp namba yange osobola okumbuuza, nja kwongera okunnyonnyola ku vidiyo eno. WhatsApp namba yange eri 0777873401 yeeyo WhatsApp namba yange. Mwebale kubeera ku channel yaffe eyitibwa Kyayiti YouTube channel yaffe. Kyembasaba mugende mu maaso n'ogyegattako. Mbeere bulungi, mweraba.